Mwebali mwenna abata tujjako maaso ngaate musalawu namuga nti Bukedde TV ye TV yaffe etuyetera ebinyuma program omuntu w'abantu butereevu eba etandise bujeti na mitala gegakyali amannya ngaate Abandage University bebateekamu ensimbi tebajja bokka beegattibwako aba Airtel. Mukwano gwange oyinza okubanga weebuuza leero nkututtewa kulese mu Tank Hill emuyenga ngekituteyo omwami ono muludde nga mumutusaba omukulu Israel Mayengo twagala tutunuulire ebyafaayo bye biyimiridde bitya. Bamu ku basajja abaludde mu byebufuzi bya Uganda kugamba mu mbeera eyo ate nga Uganda esemberera okuweza emyaka 5 bukyayeefuga twagala atunyumize ebyaliwo ebya Uganda byali bitya ate ye obulamu bwe buyimiridde butya ensangi zino. Jjukira nti omu ku bantu abali mu byobufuzi ennyonyo naye nga kati oyinza okubanga omubuuza abantu abawerako nga tebakyamujjukira mu mbeera etwagadde tumukuleetere atunyumize. Bukedde TV kw'obobeera tugenda kusisinkana omukulu Israel Mayengo atubuulire y'omu ku baatandika ekibiina kya UPM omwali pulezidenti w'eggwanga pulezidenti Yoweri Museveni yakutukirawo mu kintu oba baasi duniya yamukanyugawa kati situkyamulaba kubanga twandi bali tumusuubira okuba nti y'omu ku bantu abaali ku mwanjo y'ensonga lwaki olina okubeera awo today akubuulire ebibi ebyali bitya ekintu yakiviiramu wa Bukedde TV kwe tuli saagala osaagaasaganye. Sebo omuntu ali ku Bukedde TV yandiyagadde awulire ku mannyago nze Israel Mayengo yantumira Israel ne bamubuuza nti omwana tumubatize linnya ki eri waffe Sese nagati owabutira ono bamuyita Israel nontumutume Israel batubatiza nga tubakuluko nga tutegeera omu katonda amaka ge wakuliramu oba okuzaala maka ki Sese yonno ngamide bakaji gena kulya busigamu maji kubanga nazaalibwa Bukasa ku kizinga ky'Bukasa Esese kyalo kye bayita Kyato omukadde maama muli mumalyeko wali kati awo nemberawo okumala emyaka mukaaga nga ndina jjajja nno kubanga taata bwe yamala okunzaala ate ye naavaayo naagenda nasengerudde mukono kati netusigala ye eri nejjajja nga maama yaita awala waafumbiddwa. Kwa mama ibu amu ule kaa unaga tia haa kaa ule ngani nae kande tolu ule mama ya fumbi dola kakati bende mwelo kuzari wa ni mbira ni jaja wakumara emi ya kanga ena ngatuli yao na hii orugu chupa ibu amu ule tiranga obuli mwe dagara nata sabula kukusoma dagara chiri ngawe te kwa kweza sewa kia vagama ni lwaki Mayengo tagenda kusomero wali emanga naigwa kusoma ajjansomero obuntu buno ekikyali ekigendererwa kye kisooka kugenda kumusomera bulankani buno buli obuwandiika obuli ku cupa ezirimu eddagala kakati neŋŋenda ye mu kulowooza kwe yali amanyi kiyinza okutwala omwaka nga gumu gwokka nga njiza okusoma nga biweddeokomawo bumusomere nga sina kugamba nti omu gwokka neŋŋenda ne tutandika ekyomukisa omulungi nensanga omusomesa omulungi enyo bamwetanga busuulwa abaana be bajjanga nga basiikira kabalagala natwakabalagala nekibeera nga kintu kirufu nnyo kugenda ku ssomero ngolo n'ebirala byonna obyerabira nogaa wakitunaalyawo kabalagala kaakati nenzaalibwa bwintu waka si mu ddwaliro nogye temujja kungamba nti olina ba certificate nabala bangi nnyo balina ba certificate abantu betumanyi ddala tumanyi manya nti bazaalibwa nedi tewali amanyi ne maama wali eri tuteeba buteebidde we yazaalibwa ye wa myaka 19 kati 19 mwagibala mutya
twaji wala kubanga bakadde bebase mukesese nga baduka mungoda mu mwaka 1908 ne babaleeta ne babateeka ku lubalama ekatosi ekyaggweyo bagamba nti wali wakayita ennaku ntono nnyo maama n'azaalibwa nitubala mukumunana olunaku lwennyini tetulumanyi nitubala nitutuuka kaakati ntugaa nti katuwa myaka 11 kyenva ngamba nti ababukedde bandi badde beesunako okulaba nti akyasobola okumusoma nga tayambadde na galubindi tolya mumusomero kaakati olya mumusomero tudde eri ku bibyomukati ntandika okusoma nensoma ekibiina ekisooka nensoma ekibiina ekyokubiri ng'essomero likoma ku bibiina bibiri nejjukira lyerisinga obukulu mu Uganda ewa naawe mwari wattu ali kati ng'ovudde ku gana ag'ekampala gonna gali jjuniya ku masomero g'essese lwa nsonga nti amasomero gano agaasookera ddala gaatandikibwa bamissionaries bamissionaries baavanga ludda eri e Kenya ne Tanzania nga bajjira ku nnyanja baasookanga kugoba ku bizinga eby'essese nga tebannajjeeno kakati bwe baagoba ku kizinga abaprotestante baagoba ku kizinga ky'ebukasa era olwagoba ku kizinga ne bambuka walungi ennyo ne basaba ekkanisa abaprotestante yasookera ddala mu Uganda bwe baasabira awo era kwe kuyiiya okuteekawo akasomero ako akatandikwa mu 1895 mbulira eddala wano era atandikibwa 1895 tiritiiyo nze nasomera buddo 1906 gundi walina miryango lyekkulu ennyo 1902 kakati enewe awo nensoma ngalikoma ku kibiina kyakubiri kakati ku kibiina ekyokubiri ne bagamba nti bajja kwongerawo ekibiina ekyokusatu kati bagamba nti banoyogerawo ekibiina ekyokusatu naye ne bagamba n'essente zijja kweyongerako kati jajja n'abuuza nti zinaaba ssente mmeka kuba nti zijja kubeera shilingi mukaaga omwaka myaka nimeka mukaaga ti zinaavaawo atuule kakati kojja mwanyina wa taata nyendibalize nde bifaa ebiri naawe mwanyina wa maama kakati kojja najja okukyala nga ye abeera Kira mukampala kati jajja n'amugamba nti mayengo tajja kuddayo okusoma kubanga ati sente baazongedde zifuze singi mukaaga ku kibiina kino ekipya kye bagenda okussaawo omwaka gwana mwenda kakati kojja n'agamba nti tumanyi gagenda naye Kira tunalabire era n'angamba kizingabyesesogeomukampalaigeneewamwe jajja gyayitebu maama gyayite Buganda kakati besese kojja ng'agamba kati nti gujja kusooka ogende banteeka ku meeri mukiseera ekyo kuba akafaananyi nga waliwo emmeeri etambula neyita ku bizinga ebyo byonna ngegenda ebyetoloola muntu yandowooza ti kati zandibadde nga kkumi ezeetoloola kati n'emu teriiyo era gira neseka n'okuseka kubanga twabanga ku ssomero tutendereza abantu nga bayitawo nemwanyi kutya zo emwanyi ku bugaali nga bafuuka bagende manga kujja batondanga naye kati embeerayo nvuga turakita eriko emipiira gya futi mukaaga nerinnya mu binnya n'okukongojja n'ekongojja amakubo gaali malungi mu mwaka ogwataano okusinga kaakati kati maama nga niye gyali ebukasa naye ng'ali waka walala nga yafumbirwa walala taata yali avuddeyo taata yali nga yavuddeyo bamuyitanga mwamyani bamuyitanga Yusuf Mukasa Mpiiga yabeeranga wakati wa Namiryango ne Mukono wakati wa Namiryango ne Mukono nga ekyalo bakiyita Kirowooza era waliwo obutaka bwab'envu bwawo nze neddira nvubu kati mbaye essese nzijyeno kojja ng'ambye kati gwe sooka olinnya emmeeri ogende nja kukusangayo nenga naatuuka ntya nti oluva mu meeri eruzira nno ojja kulaba abantu nga bwe bagenda nti ng'obagoberera ng'ogenda ng'otambula oluzamu n'asala oluguudo olumu emmotoka awo neekireka nti bw'osala oluguudo era n'otambula butereefu oluza n'otuuka ate era mu maduuka amalala amaanyi ekyali wajjala ng'agamba nti bw'oyongeraku katono ojja kutandika okulaba amasomero gogamba bw'ati gali gye twasomerangamu eri gaali nga gasubi gogamba bw'ati ojja kulaba olujja kubanga otuuse ekira nyinza okuba nga nina wembulidde emmeeri yabakomyanga luzira potibeero luzira kati otambula okuva eluzira paka Kireka mpaka Kira nvudde ku mmeeri ngenze ng'abantu bwe baali bagenda nga kojja bwe yangamba tujja kulaba ekkubo lye bakutte nga naawe okwate eyo nga tugenda okutuusa n'oyetuuka awali amaduuka n'emmotoka nyingi nga ziyitawo
olututu kakulugudo olwejinja olukadde siruno olupya olukadde lulire luliyeno nga tunatuka kusala lerwe ekireka ngoveruzira osoka kulukadde lwayitanga edali bayitanga mwasanja lukusala lerwe noluka mu maduka gekireka kakati agobaga zimba nakuzina bwengamene kuzina ngamba mwaka gwa 5 mwene kakati ogoberera bogobereza olokuta kakuguko sina mugu ngenda bugezi tena ngo nina jina lina ki naine saati yemu ne mpale yemu nojo nga sine bye ndi sina ngato sine nga tabula bulungi nga tuka kira koje anga mati ko tuka kira ngo labya masomero wagali ku lusozi ne kanisa ebya mabati ngo buza nti njagali kubera igenda mbana gidi kubera igenda mukito ewo musese pedezi rwanga ikitegese bintu byali ibisero byali birungi nga nabantu sibanji nyo abantu sibali banji nyo jokira nti Uganda yafugira ko yatukira kwefuga mwako mwaka kaga mwebini nga bana Uganda bali milioni mukaga zokka mimi twalo kinana nolo kyo enjo kuba kafana mu mwako gwana mu mwenda bali bameka baba babanje nyo bali milioni nga nya zokka bonna wamu kuvekala moja kutuke kabali tugende mu maso otuse mu kito nduka mu kito wakojja nalaba yo banda yile kakati kojja ina ali nye meri ku Sunday oladirira natuka bwe tukakubalaza najja kagali naga tugenda kusomero kakati tugenda kusomero twatuka wa mukuru w'essomero bamitanga eri ya musoke nga musajja muyitirivu obulungi yabanga yasulanga kyali wajjala abantu babaye birabeta kwaita kugundulikira abanye kyali wajjala kakati nga amubuulira kakati ti mulese ajja asome kibiina ekyokusatu nga luli bagamba nti kifo wekiri ne fees ijja kubeera ssingi 18 kadi muvude ku mukaga ezisese tudude ku mukaga ezitajja ezitaliba ati mpitirivu obungi ato na yogera 18 kujja naga nga nyingi ko headmaster ndi ati mumuja kusasula nga mpola mpola ati mufaye namuguma nga ntandika kusoma nga nsoma ekibiina ekyokusatu okumanya nga ekintu kyali kiyitirivu mu kusomera mu ssomero ery'omulembe lina ne siminti wansi nga erijja ntwava twali maalanga busa wansi okugobawo enfuufu ne waggulu nga lya ssubi kaakati wano lya siminti n'amabaati abaana bagwa n'okugwa nga badduka ku siminti ng'enkuba etonye tugaa ti okugamba nti abantu bakulaakulanya ate kunnaagobenja bwako eriofe tetwagwanga nga tudduka ku siminti ukonankana wansi ku ttaka ku busa kaakati kojja ina abakyala babiri omu nja kulaba mu kifaananyi awo kakati omukyala omu eyali munnanga ennyo nga tuliwo abasulawo abasoma tuli bana n'agamba nti kati ne bannange ti musome olusoma luno naye omuntu anaabeera owookusatu oba owookubiri oba olubereberye nja kumufumbira akalingu simanyi ebyo byennyanja abayite ebiringu mubimanyite byaggwawo ennaku zino nja kumufumbira akalingu mulukire n'ensawo y'omukeeka ey'ebiba yatwalirengamu ebitabo neŋŋata ezo nzitutte kati netusoma etaamu yasooka nali wakusatu maama nampa ensawo maama nampa ensawo n'afumbira n'akalingu nga bwe yasubira etaamu eyokubiri nali wakubiri etaamu yasembayo nze nasinga mwana weeyavudde sese neŋŋenda mu kibiina ekyokuna.